find a lawyer, you have a right to make a statement, this and that. Ne bakubulya buli kimu. Ne bagamba bwo ina family yo bakubira essimu nga tena bakutwala. No bakubira essimu. Ne bagamba ne case number yino katujibawe obase kyo tugenda jikuwera ku police family eje ejikime. Tujja kuwa investigations officer. That is good. That is a person who's been arrested. But Lumbuye was kidnapped. And the Ugandan government is involved. Because of his political affiliations. Now, Bana Uganda, nsomeseze ebintu bine myaka giweze, muina disunity. Temuina communicado. Temuina cooperation. Kugamba chovula bolumu mbegayira nyonta mawanga jemagendo komba amasepichi n'okwerengudo muveyo. Mukomewo mu University of Understanding is called South Africa. From here you go to America, from here you go to London, from here you mujagenda nga muvuddemu akatengo, mujagenda nga muteredde ku bwongo. Before you think of going to Europe, before you think of going to Turkey, anywhere, come in the University of Understanding. Jango, you first come and learn. After learning ogende. Ebigambo byenjije ttake kyanaku nnyo nti tuyinayo omwana omu bamuyita Pato. Mwana muto. This is my young brother. Ettake mu community ettake tuyinayo omwana omu Pato. Asobola okuwa amazima nti ntambudde wano na wali nkola bwenti nenga naye mwennyini byakola. Siwe babikola. Neto munenya because within the struggle you don't blame the people. You blame the leaders. But we are not going to blame the leaders. We are going to blame ourselves. Lack of information. Lack of information. Now let me tell you something. Abantu abali ettake ngojeko omwana go bayita Pato ajja kulaivu n'agamba kino n'ayogera kiri n'agira ati gabina byayogera tebina mulamwa naye bambi ayogera okubulya kw'ekyo kiriwo kye twagala kiri kimu. Bannayuganda abali ettake, they are not demanding a politician. They are demanding innocent citizen of which the first step is to approach the police station within the location, within the area where you open a missing person case. That is number one. You don't need to go for any inquiry. After opening a case of a missing person, then you can give a statement to reporting omuntu ono yabuze naye embula yegamba yawambiddwa. After getting the case, the reference number of 2021-603 whatsoever, mujikwasa lawyer. Ensize mulimu zina democracy. No matter how techy bad it is, there is democracy. There is the rule of law of which the lawyers know the procedures. Do you understand? Sagalo kwate kamera tugambe tuva wano tugenza wali. Who are you? Toina chononya. First of all, lack of information. You have to attract the Turkish media houses. You have to attract the media attention. How do you do that? Nzendi mawulira gensiyo nene bogene niyo. Kene bogenda basoma ku Google nzani. Lumbuye sika papula muntu munene. Siba nabasomba amazi. Attract the media attention. How do you do that as a Ugandan community? But the Ugandan community is divided. Lack of communication, lack of cooperation, self-hate, me I tell you. Pato ya kute kamera byembagamba tibanji bakulimba twagala Kyagulanyi bagenze bambadde obusati bagenze ettake mu bihoro bekunganyiza bali eyo bambadde obukofiira kwagala kubeerayo do you understand what I'm saying? Mark my words, I'm telling you this. Olina akugamba nti nedda Lumbuye gyali 7 hours sembo ina kulinya wonyonyi. What do you mean? Tuli nyanyanyo kuva no Cape Town just to enjoy life. 2,500 mitwalo nkaga gya Uganda. Tuli nyanyanyo paka Cape Town.
Tuvuge motoka kuva mpaka Kimberley 9 hours. What are you talking about? Okukwata basi nemugivuga nga muli abantu nkaga nemugisa tugenze kwekalakasa ku police awali omuntu wafu. Do you understand? First of all, you cannot look for somebody in the country as if gwe mukwasi wa mateeka. Era pato omulimu gwakoze munene nnyo okulabika nti ataddewo at least kyebayita media brief nti abantu kale bamanye newankubadde bawulira olulimi naye balabayo ekigenda mu maaso. Bannayuganda community ye Turkey nemwali badde 40 bawoza zakaze katakatulinde zaka. Let me tell you something. Zaka is not a resident of Turkey, no matter he has a red passport. He has to follow the procedures. What he's going to do is to approach the ambassador. After that, he's going to approach the foreign affairs minister. Then after that, he's going to approach either the police station to see the police commander to make sure that they report a missing person case. That was the first step. Bannayuganda gye mulina okukola nga bannayuganda. Tusha munange njogera luzungu oba nkuze mu Luganda otegera. I'm not criticizing him. Kyofula bannayuganda. Tusha munange. Bannayuganda munnumya obutwe. Kama abachi. I'm not criticizing anyone. Simanyi abannayuganda mwabachi. Kala atenga mutuuka e Bulaya ne mugamba ina certificate za senior 6 ne muziraga ne mulaga senior 4 ne musabe emirimu. So I'm speaking English so that everyone can be able to understand. Simanyi atenga ndogera ndumenya ngo mwana wa pitu so that everyone can understand. Simanyi lwaki. I don't know why black people hate the truth. Simanyi lwaki abaduka fute mwagala mazima. Ngatete mwina chemumanyi. Kubanga oli alaba post ku Facebook nga bagamba Lumbuya ayagala sente zimujja mu komera natandika kati nzitaddewa nziwereza ni baba black people brain you can't investigate ekintu olabye ku Facebook kituufu. Buna mawuli bwa Uganda bo bagamba Lumbuya bamuleta sawa yonna ku TV banange Lumbuya bamuleta normal tulide bamuleta bombo clat. Use your brain. Bamuleta wa soko deyo some Uganda inanda gano chi bu Museveni mafia so mote kama bikutia na mufulumya ati ataka agenda Jidda wa. What are you talking about? Taka agenda Jidda we chinche baso sokola banupu era nchagadde nnyo choche procedure badde yamanye nnyo okusindika honorable zake nasituka kululwe na agenda yo honorable zake that will create an impact. Do you understand? That will create an impact. Ejo honorable zake chokachoko kutukayo. They will produce Fred Kajubi. Because whatever money bakute papeti. There's a lot of information just sagala babulira. Evabuli mumuntu ali ettake. Era I did not value it. Sagala na just spreading mu bantu. Ona inaye, ona gamba chino. Nenge na babulira. Chenjagala mwena mu kitegeero lwalero niwankubadde nga mukimanyi. Omuwala eyali akozeeko ku embassy ya Uganda oba yakolayo emyaka ki oba simanyi nina message ye era kanji basomere sharing the video basomere ate bane simu bagitutewa kapadi bakatutewa bannange ndadde kapadi kuchaja una akajjeo katwalira mwana kulaba video bannange ekakano maina bagamba za sireta byaki siru Selinga video mbasomere nze byanga bimpewa buwewa. Mulindeko kagulewo.
Okay, all right. Thumbs up video. Mukulu Nomani jebaleko. Mbonye n'okufuna enamba yo. Ndi mukyala mugwere. Naye nga nakolerako mu government emyaka 6. Ekitundu wembeera sijja kigamba. Naye simu eno waliwo omuntu agimpadde okuva ettake. Wamukubiddeko ku simu bw'oyagala okumanya ku bintu bya Lumbuye. Naye nfunye omukisa obwedda nginoonya ne ntuuka n'ogisaba coordinator wammwe nga tagiina. Paka lwenjisabye omuntu n'agimpa. Bagimpadde. Nangamba nina ekitundu mwendi. Siri mu ttake. Naye n'ekitundu mwendi. But I want to give you a brief information ku Lumbuye wamwe Kajubi Fred. Ndabya trending nnyo. Naye abasinga obungi they're gonna ruin Lumbuye's life with propaganda, no kwagala views, likes, ne pages zaabwe okubuilding up. I'm not a blogger. I'm not in politics. But ndi mukozi wa government era nagikolera emyaka 6 nga ndi ku embassy mu bitundu ebyenjawulo. There is no question okutandika okunoonya Fred Lumbuye Kajubi is a waste of time. Mukimanyi bulungi ani wambye Lumbuye. Kakati wamanga wano bye bintu byengendo okuwa benjagala oyogere ku live yo senga ofuna chance yonna ekola yo live emu. Tuli mu intelligence era mukulu wange wali awo mutake nete emanyiza nnyo bana Uganda ali mu intelligence ali Istanbul. Ebintu bya Lumbuye byonna abimanyi bulungi nnyo twayogedde. Enkwata ya Lumbuye n'ekituufu ekiri ku Lumbuye kikino kankikubuulire. Lumbuye yakwatiddwa abasirikale b'omuttake naye abasirikale banjawulo nti bw'ogenda Embale ku police station wabeerayo abapoliisi bo nga bakozi ba ddiiru ng'osobola okujja n'obajjawo ne bakola omulimu gwonna. So abakutte Lumbuye banna Uganda era nga bamusetinze abasirikale abali ba ssente abadde bayinza omukola ekintu kyonna n'okumubuzaawo okumutwala obutaddamu kulabika. N'olw'ensonga eyo n'olw'ensonga yange eyo ekituufu kiri nti ambasada w'ettake wa Uganda okusinza ku muganda wange information nyampadde tabalimba kintu kyonna be bali mupango ogw'okukwata Fred Kajubi Lumbuye. Naye before I give you more information, let me ask you this question. Have you seen any Ugandan approaching the Ugandan embassy in Turkey to show solidarity and demand the release because the Turkey si Africa? Baina mateeka era kyalibadde kituyamba nnyo okwa-attractinga kye bayita media attention. Bwe maze okwogera ne muganda wange nze nno nkikoze bukozi just bambi nga ndaba why should my country touch a human being kubanga ayogeddeko obwogezi newankubadde nga I don't stand with Fred Lumbuye mu byayogera kubanga manyi nti biyinza okufuula Uganda akattiro naye bannayuganda baba nga babyagala siina buzibu bwonna wabula obuzibu bwe nnina kulabika nti mumuzuula. Kati mbadde nkusaba buli munnayuganda agende ku embassy ya Uganda oba
balwanirawo oba bajiira mazzi ambassador ajaba wa Fred Lumbuye. Fred Lumbuye ambassador wa Uganda ali mu lukwe era buli kimu akimanyi okusinzira ku intelligence ya muganda wange ali mu CMI. Ali very polite and very humble. Era bw'oba oyagala nsobola okuwa essimu ye n'akubuulira wa Fred Lumbuye gyali. Awo ne mugamba mpe essimu. N'angamba awo nja kumala kumubuuza oba asobola okwogerako naawe. Kubanga muntu nnyo wa Lumbuye amwagala nnyo. Era ebiseera ebisinga yansindikira bu video bwa Lumbuye nga Lumbuye akubye gavumenti. Amwagala nnyo kubanga ne kano ka video Lumbuye ke yasembayo okola nga agamba nti bayina emitwe giringa biwato, bayina bafanana nga abakazi. Muneka atusesa nnyo era muganda wange n'akampereza nga afense kakaba n'amaziga. So nga bwe mumanyi ku mbeera ze yandibanga ajja kukkiriza nkuwe ennamba ye. Ne bambi ennamba togigaba toba kugojiwa. But mainly gamba abantu bonna bagende embassy ya Uganda battractinge kye bayita media attention. Bannamawulire bajja kukungana era n'ambassador agenda kutya nnyo okulabika nga agenda ku producinga wa Lumbuye gyali. Senga poliisi ya Ttake n'ekiyingiramu bulungi bweti. Bamuwambye ng'ekigendererwa kyabwe baagala mukweka mu embassy bamuteeke ku live communication ayogere buli muntu yenna nga government emulaba mu State House. Baagala ayogere abadde amuwa information yonna ng'eyo yegenda okubeera condition esooka gye bamuteekako okuba nti ababuulira buli muntu abadde amuwa information. Awo nno balyoke bamuwe option emugamba okusigala nga mulamu oba okukuumibwawo paka lwe banamuyiiza ekyokukola. Naye nga Lumbuye gyali okusinza ku information gye nina okuva ku muganda wange yasigala mu kitongole ekyo kyeggambye ekya CMI. N'ekirala mwami Nomani mbadde nkusaba abantu buli omu ayogera kikye mujja kubula era bajja kuyisaawo ebintu bingi nnyo mu kaseera kano Lumbuye kataliiwo kubanga abadde alina a very good information ate nga eyambye nnyo struggle yammwe. So nze kyenyinza okukolera kyekyo kyokka okuwa ennamba ya brother wange naaba nga ye akubuulira ekituufu Lumbuye bamutambuza batya bamutwalawa naye nga embassy ya Uganda ye nyini teddamu kubalimba. Nze nakolanga mu government lwakuba kati department nazivaamu nina gye ndimu. Ate era sister wange akumanyi ne sister wange akutya. Sister wange ngambye mboyo Nomani omulaba ayinza okukeera ku makya n'ayogera amazima ameerere ne jjajje information kuba Nomani oyo gayi mutyanze. Ogayi ayogera bwogezi yakukuba n'akukubisa emiggo. Nze mutya tomumpa ku ssimu simwagala ku ssimu yange. Naye nze ngenda baako bye mubuuza ambuulire era njagala kubanga update zonna nziwa ggwe wekka omuntu omu kubanga bwe zigenda mu bantu abangi kyemaze okurealizinga okuva le bakutte Lumbuye I've been watching era nenkizuulanga buli omu kati abantu baagala like baagala views baagala followership batekinze nnyo advantage. Waliwo akantu kendabye ku YouTube okwo nga oli ataddeko mbu Lumbuye azuuse agakagwawo. Bwe ngenza okakebera ng'ali mu kwogera byatamanyi ayogera bwogezi ng'ayagala subscribers information enyiziza nnyo
nga ndaba ayogera ate nga agambye Lumbuye bamuzudde waali. Kale ne bintama mwana wattu ne bintama era ne mbivaako. Nze njagala nnyo omuntu ajja okwogera ekintu eri abantu bategere kye kiriwo era bagoberere ekyo kyobero bagambye. Naye omuntu bw'ayogera obwogeza ati mujja kubuza information ne Lumbuye bajja mubakweka. Mwogere ekifo kimulumbuye waali ambassador w'ettake yamanyi ekikwatagana ne Lumbuye kubanga buli mutemu yenna eyagenze okulumbagana obulumbaganyi obwo bwakolebwa wakati mu embassy mwe baatuula ne bakiteesaako era kyonna kibadde communicated nga bamukwata bamutwala bamanyiwo naye nga bakosa abapoliisi abali b'enguzi ab'omuttake abali b'enguzi be bapoliisi abo abayinza okutta omuntu oba okubuza n'okutwala gy'otomanyi. Kale nze nno I'm going back to work naye mpamu some few hours sister wange ajja kuba amaze okukubegera ekifa mu embassy ya Uganda. I hope you have a good day. Bera bulungi. Ndoza muulidde. Nzamule bulungi. Kakati nze nabagamba nze bwembo okwogera ekintu ate sikwata bitabo kusoma. Sijjayo Bible bwembola bankuta akantu kano okusoma. Mba nkubuulira oyo byabera akoze byabera ngambi. Kyova nkwata akantu kano nensoma message eberezera bweggwa mba seeyongerayo. Sagala babalimbe nti ambassador agambye sina kyemanyi bagambye message yino abawala bakolanga kwembase bavaayo babateka mu department endala sister we antiddeko kimu nti nze njogera bwogezi mazima ndi straight nja kuveri ngambe nti omwala akola bwati ne bwati omwala gundi gola yagambye era nze bwembeera ate kati nze mba nnimba ki chegede kubanga njagala kimu kyokka naye kyabagambye kyembadde mbagamba you should attract media attention. Mugende kwembase ya Uganda embase ya mwene mujikulamu oluggi ya mwene tewali ajabavunana mubagambe fe twagala kimu twagala Fred Kajubi then Turkish embassy eja kubanga ekolagana Ugandan embassy okulaba nti ekintu kifuna attention Lumbu yaluwa ekisoka ttake temujita Uganda ina kamera musanvu mu Kampala ngeruwero tewali bayina kamera egoberere mmotoka ekisoka Lumbu ye yakwate mmotoka number plate gyekengera ka video na Kampala mu mukayina number plate eyo nze wane mmotoka nge bwetambula mu luguudo ntambula bagita aba police balabanya agivuga niwe parking abantu bagita mu second bidi. So now why can't you communicate, cooperate mugende ku police mubagambe number plate yino gundi nani number plate yino victim jatua ngaje kengede bajja kuita number plate yo banonye paka nga nebera fake bamanyanya akosa fake number plate bamanyane we yava buli chimba chimanya muntegera. So kati nze byembawa si byange nabagamba nze byemba nso bavuddeyo bakugambye tota wana kirala kati gwe nawe kyebuuzemu ambassador ali ettake Museveni yamuteekayo ekisoka ettake temuyinayo opposition kebere wano South Africa opposition yakajja wano South Africa tubaddewo na kintu kimu NRM tubadde wadde FDC mu America tubadde wadde DP wadde chi wabaddeyo kimu kyoka NRM tuva convention za NRM zonna zemulaba convention otegede ebungereza wabadde NRM Bobby Wine yalese kyabayita political engagement in the foreign land nti wantu twaina chairman omu nga buli muna Uganda gwalowooza ko chairman Medi Mutupi chairman wa NRM ebungereza chairman yeba chairman mwagala baki mugende mwesimbe wa mwe Masaka ku byalo mugende mu Bamata. I don't understand really nenga ndisabiba yambamu kubanga temina zibaza wa mwene mwagala okunganyiza omulamba akasente ndoza that maybe it helps ninga mujuke nti embassy ino okuzayo emiramba waka buli muntu afudde kyovole bakiteesa wa ambassador munsi kulabika nti atunulira ebizibu by'abantu abeyensi bakiikirira
Sengo bango sude passport ogena ku embassy ne ku balua. Kasofu ne balua ku police. No gena ku embassy ndio sude passport etu jikola ko process ni bako ka slip. Ne bagireta no gifunirawo. Tuino mulambo kwa gundi ya food ambassador na series mtu ambassador najja na kwata series za government zibamuwa na twali omulambo. Ne bisigada don't understand. Kati nze mabulide temudamu kuzunga mwena bana Uganda bali ettake bwe mubanga mwagala enchuka chuka toyomba na muntu sa toyomba mbegade temuyomba nze nafunye eddagala go toyomba temuyomba gobolabe akasekere nga akakuli bubi mukamanyi eno kabera katono wansi kabera kanene kaba kazimbe kali mu obuji eno kabera katono tono kasoka laba kajja akatwenga gototoyomba na muntu. Now information injiba wadde ekichiwedde abantu bettake gwegenda kwembase oba mujikudde mu luji eyo yammwesereza mwe ambassador aja kuva madduke agena kwekwekawa era jalaga baja mubuzo ddukira ki nti abantu bagala muntu waabwe bas media attention je mwino okunonya kati zake kaze nchimanyi is gonna bring in a very huge impact because zake simere chuma chambo that ata ina right ekiso chena so bagamba chimali bade musoko kola is opening a missing person case munsi ezina democracy zensi nabagambye yensi si Uganda naye Ugandan mentality obongo bana Uganda bucha abalimu tebana Uganda abasinga bati ogenda Istanbul bakugamba tutyayo kubanga walanyo ati ogendayo ato mwala bajja kumbuzo laga bayagala kachayi tebalina bitambula ngovudde kubitambula etaki tebadiportinga muntu wa bitambula bati ya police mentality ye Uganda bali operation bati ya police jangu wane tukukubira wa police emigo twabe nga bachibokoze nakamotoka tukafule jangu wane webe tubuza ba police ebibuzo naye omwana aliyogu pato ali ku ground bwa kale mimo kwagira bwati bwaterera abeko kabagumyamu. Where is the community? Where are people them? You have to unite. Chija kutukako ndabye kunserekaawo nga bala kabeemola nnyo ne muganda wange Penge nti Kyagulanyi yataddeyo olumu sinenya Kyagulanyi nzoba nnyiga naye nsonyiwa olumu sinenya Kyagulanyi tatokuteka ku page ngo ofunye obuzibu because these people government yabalema okufuga okulembera abantu babalema okukulembera Kyagulanyi akyusa nnyo emitima gy'abantu abantu ne bakyuka timing ne balaba amazima kati basala badde ku propaganda oligo bajirako mu 5 okujaga bakuba government ezaliwo goba kubisa amini bamukubisa obote bamukubisa bani zona bajja boogere bichamu kati embuda ze Uganda okubazalide ebijanjalo akawunga obuji kabalagala amenvu bannange kituufu bannange nze mbagambe nze nabirabye nga bituufu bannange nabirabye byennyini bannange nze nabirabye bannange byebirayira gwe nabirabye nze bannange kyekyo kyennyini kye balaze kye bagambye nze era nategedde kakati bataddewo bu statement mbu Kyagulanyi ayise rumbu ya activist kitegeza badamu wagiro kubo Buganda. Let me tell you something. Yesterday nabasomeseza ti Museveni yamanya weakness y'abana Uganda weri nti balemeramu kye bayita culture obwakabaka ne batano mutamanya nti nebungeza yo obwakabaka n'abantu bagagawala bambala bulungi bana babatukula basula bulungi tebavunika mavivi ne mu America waliyo obwakabaka ne nabagamba nti season na ezale mu kume nnono zaazo ku bwazo nezigenda nga zipa publishing ennono zaazo baavu banaku India nakugamba te India tebalina democracy tebalina kye balina kwambala binanka ni kumitwe genda kukwata buchupa kukola buti chai bamunywera mu binika. India, they are very poor, the poorest countries. India, China with 3 billion, India with 2 billion, America with 1 billion, India with 2 billion. The successful people, they're about maybe 40 million. Poor people. Kati Museveni
yamanya government ya Museveni yamanya tibe yabatwala mu nsiko babatwalira ku Bwakabaka era bayita Ssaabasajja Kabaka agenda convincinga Abaganda nti mwagala Bwakabaka nimba nyonyola nti baddira emirandira ejinzo okuvaako okulandako okugwa kwa government ya Yoweri Tiabulwa Museveni ne bagenda emirandira bo ne bagisiiga ki akazigo kati ogwomulandira gwolinze gubeko kyegwogera osobola okulanda bagutta kuba bagugamba gutwagala gaggawala nti njagala twagala abaana babere bulungi kati bulwogezaako okubanga attacking omulandira ogwo bo bateekayo emirandira egyabwe nga bagamba attacking Obwakabaka olumbye kabaka tayogerwako takola bwati olwo bakulimba nga nawe okigwamu awo wokka kyovula tibataddewo statement egamba nti Kyagulanyi atimbye activist. Yes, indeed. Lumbuye is a political activist. As long as you're involved in politics, as long as you're involved in games people they play, as even a pastor, even a reverend in the church, the politicians, because they apply what you call the politics, those are games people play. Ondegera. Kati bano bakikozesa against Kyagulanyi bwe bugenda okubeera ku TV wa Uganda oba Kyagulanyi abagira lumbuye mbukati abagira lumbuye abadde abadde amutuma okuba Obuganda yes temufaayo bwe boogera oba lumbuye amutuma okuba Obuganda amutume that is it abana ba Buganda bafa abana banambi babakubya amasasi mu Kampala babakubye emigo wadalako statement eva mu Buganda bagamba kimuntu agala kumanya abana banambi lwaki bafa Ssaabasajja Kabaka yebuuza ng'abantu bafa nnyo. Is that the action you take? Tuva nti mbagamba nnyo nti Museveni is right 100%. Is my friend mbadde mu regimu ya Museveni njibaddemu njimanyi lwakuba nti tukkiriza mazima Museveni ayogera 100% mazima ne gabaluma mwe ne mukabireyo ne mwegera mwesimuze ebikookoma ne muli amazi. Yabagamba that where a Muganda where there is money Muganda will not leave that place. Abamanyi. Chovola people who are against the struggle are the very same black people. They are also oppressed by the against the oppressed people because they're earning a living. I'm repeating this. Those who are against you are the very, very oppressed ones. But they are against you. They're trying to oppress you so that you don't take away the bread on the table. Katako bajja kakozesa kati ebiganda ebiroza mbu bitegeera nnyo bannange kituufu lumbuye nga avunye Obuganda olaba Bobi amutimba nze neewunyeza olaba Bobi amuteekayo bannange ekikiza Bobi akolagana nabo era Bobi biri eyo binywa buugi biri kabalagala byalidde emberenge biva kusima muwogo mubisi ebyambadde tangira myaka 35 byetisa amazzi ku mutwe bipama ku nkoma abaana beekukweya mata ku ttaka bivuga bigaali tata ine myaka 7 n'asindika kigaali mama ali myaka 64 mukazi watu atunda kasoli ku kkubo okuvale bamuwasa embaga. Don't blame them. It is because oppression causes confusion and depression and poverty. Do you know what I mean? Do you know what I mean? Omusajja yangamba okkirizanga amazima. Era okuva ya kingamba siddanga mukuza nali ntaddemu ennyo lya golo lirino. Lyamalamu emyaka egi simaje lyago bali agenda wa. Omusana ngamba okkirizanga amazima. Choto ino bato China sadda mukuteka mmanyo. Kwano jange na mateka muna wa amanyo gatere mbwa gachi. Teririwo. I'm proud of it. Na gayina nazali wabwe enti gavaawo. Nali muzanyi wa bikonde ne gagenda watu moto masaido. Nkolechi. Tebaga kubanga nziba baga kubira katosi ku mwalo nganzanye bikonde ne coach Mando weka wempe. Nali mukuzanya bikonde. Ne bali kuba ne livamu kati nkolechi. Okkirizanga amazima ojja kubeera myembe. Museveni yabagamba nti we mulaba ssente we mugwa. Kati wotunule the majority of the oppressors of Ugandans are the Baganda people. Lwaki beita Baganda kubanga Museveni yabateekayo ng'emirandi amawulira osimengu nsereko baani abo. My friend can look for their roots. Wajaga jaja nge Katamba godi fulani. Katamba ja muno nzanga Munyarwanda nagamba nze ni Munyarwanda. Nenze mutebire wonadi badde okimanyi. Segera. Obujjajja bwa myaka 3 mu nkaaga emabega.
Oyenza kubera muna Uganda. You start celebrating Mulumbu yabamukutte yes kala baso kala ndebe katamale mirundi katabanike. Mutabani wa tamale mirundi, let me tell you, your junior nsaga no kulumba because for me you are just nothing. Nabagamba narabangono gubaleetanga munyonyi Mike Ezra nga atula munyonyi wali akateba yagala kutula obwomu meters 10 tewali amulinana nga mundu Michael Ezra na agenda oyo nagwawo. Twaina abayimbi Jose Camilo nakubanga show mu Uganda nga abantu bava Tanzania omulaba kati ne Fika America na akuba show ne Palasa akuba show ne Diamond wa akabi twaina bogopa ne kati ne Fresh Kid wali twaina Obote twaina Idi Amin twaina Sekabaka Mutesa kati Museveni yaliwo. So let me tell you something. Tata we yalibanga mulijimu munanga agikoledde ne mufuna mwenyumba ennungi muina dining table ennungi. But let me tell you something. Obosiwe bugagga. Ekyo bugagga bwe bulamu. Kati nkusabira obulamu gwe Tamale Junior olabe ku Uganda jegenda okugenda ojja kudda wetondera abantu. It is indeed your right to support any political movement that inspires you, that you admire. It is not a crime. And yes, indeed, you do have a right to criticize anybody that you wish to criticize. It is not a crime. But I want to remind you that you are only one person who has that kind of freedom to criticize, to abuse, to oppress the people then. The majority don't have that priority of speaking their opinions. Because once they talk, they get arrested. Once they speak their opinions, once they speak their minds, once they demand for something, they get tortured. So if you are the only one still having that opportunity of expressing yourself without being intimidated, munange wesuneko ogo mukisa gujja kuvaako. Today is me, tomorrow is you. Ekirwadde ekinnuma bononsekerera kijja kujjewo. Era oba watuleyo n'abamange nga afudde n'ogamba afudde afe. Munange Tamale mirundi naye tujja muziika. Oba nawe tujja kuziika tolekewo Tamale mirundi. Yes. Tujja kuziika. One day is one day. Today is me, tomorrow is you. But remember the central government is ekuwadde tojja kugenda nazo. Ne mukazi ogenda muleka nga tumukuba ntulubiru tujikwata every day. Tolaba ngo ina kawala katono enze emyaka nga 5 njaba nchaka kuba nga nkalimu nze nkalimu. I'm telling you this. Tekajja kungana mbate noma ni mukadda omusajja takaddi wanja kakuba. Era muntana joli bakajja kuga noma ni ankubamu. Kale bino byansi byakuleka example jenkuwa. Don't get overexcited kubanga tata wa ina pistol, tata wa kolagana Museveni. No, bali bakolagana na Amini tebakyamutuukako. Bali bakolagana Museveni tebakyamutuukako. But remember that the people you are against, they are 45 million. The day they will turn against you, oja kuita jajja wa vema gombe ngata chadda. Era nawo mukulu nsereko bwotyo. Nkulaba oli muvubuka muto olinge yasoma wefula gentleman naye you pretend to stand with the people knowing very well that you are earning a living from the oppressor's regime, which is not a crime. We cannot all support one political party. We cannot all support one ideology. I understand. But don't be against those who are trying also to practice their freedom of expression. However, they don't agree with you. You better reason with them. Nze mvuma abantu those who cannot reason with me. Nesivuma muntu when you have a reasoning capacity. Only when I realize the reasoning capacity you is very defensive. I don't deal with defensive reasoning capacities. I don't deal with the defensive reasoning capacities. I want you to reason accordingly so that we can find a solution. Nego jano funa opportunity mboloko bakuterumbuye kati magala kola propaganda ya diverting the people yakati ola balumbuye ate kakati lumbuye abada kuba Buganda Buganda
The Baganda were repressed by the foreigners who are within Buganda, becoming the oppressors of the Baganda people. It is well known. It is not in denial. It is undeniable. Even the Queen of Europe knows that the Buganda kingdom was captured and all the very relevant Bagandas were replaced by the roots that are not ready to feed people them of Buganda. Ondegera Zimbabwe mazima teri muntu wa Buganda atogwe wewunye omuntu akola ku radio station ya Buganda tayinza kuyimirana bana Uganda tasobola omuntu akola ku TV ya Uganda tayinza kuyimirana standing strong nagamba yes we are fighting they cannot. All of them instead they work for the regime. Why? It is because they are oppressed more than you are. Baba wo buli munenga buliko conditions tofulumya mawuli nga tetugambye ogo si mulimu go nenga omulimu gwasomerera bakuganya ogukola. Now you have to work for them and do what they want you to do, not you to do as you understand. That's why you cannot do a proper job. Chovala buli akola ku radio yenna tayogera babere oko kana kayimba kavudo MC Noma ne bakayita ndombolo kana kayimba kamile ne bakayimba kapya mugamba mujamje balekeyo ne bawulira nti Bobi Wine bamusibya akayimba kana kapya ka fulime lwale kama nafika America gamba wati emudigide ngambye basada sada bakubaledire mwana momolide ninga abantu bafa mu Uganda sa chogera whereby in democratic countries where people do have rights and freedoms, those so-called celebrities, they become the voices of the people. They become the voices of the people. Now, if the media cannot become the voice of the people, it means that we are captured. It's a state capture. Chovola era nga ba journalists bona bagezako publicizinga echincho na echibe cha government. Baba kuba emigo baba asemitwe baba kolachi. It's not a crime bakuba. Mubakube. But the day is coming. Mubakube. No problem. Nze nabagamba sikyalwana na muntu. Tonza kunsanga nga nvuma ati Museveni olinga amazokola mbukada gada nsimba ani eritum Bisi abikola. Kuba nakkiriza nti yes, the time is now. Mwatidde nnyo mutya ne rumbuye kajubi. Rumbuya big government ajukwa. Taba kuba atage na kuto banaga temukankana. Nabagambye rumbuye bamutire take kati take demu ekigweko. Kubanga take ine misango jobuto era aja kigwako. Nzizine nsize natuka mto cha ina chongamba. Nategera bingi nnyo. Twandi bana Uganda mbagamba nga ndi very aggressive kubanga ndabira danga mucheba se. Obero te take ngotya nokutambula mu luguudo police ogitane ngoma ze myaka mukaga. Obero ta mu America ngotya police oli awo kankala bukankanyi police nga tali mumenyi wa mateeka. Operation obero te London nga wekweka police mu nyumba. Nanzo wane mroka za police nzimiza kuntwala ko kuduka nga sina nimuka nsula ko wali ku shopping center. Nentula maso bulungi nentula ne banvuga paka ku shopping center. The enemy of a black man is your fellow African black man, is your enemy. Enemy of the progress of Africans is not a white man. It is only the Africans who are keeping themselves in oppression because they turn against themselves. If you turn against me, you have turned against yourself. Kakatu ge posting anti lumbuye bamukwate, no problem. Lumbuye bade panka, my friend, you are turning against your own self. You are turning against your own self. Nakugamba nebo jano nzita kati obato senzo bera wese because oja kubulu ake mirembe nakasente kokolya toja kalya bulungi. You a loser.
ensi egenda kukyuka. Temufaayo kubanga waliwo ngombe egamba nti bajja tutta ne ffenna bajja tumalawo. Tebasobola kubamalawo naye nga bajja kutta bangi, bajja basiba, bajja bavuwaza. Ne mujjukire nti these are material things. Obugagga bwe bulamu. Saba nnyo Mukama akulekera obulamu. Kiki obugagga? Ebisigadde don't care about them. Bajja kwavuwaza, bajja kukuza wansi. But as long as oyina obulamu kitegeeza oyina obwongo. So if your brains are functional, then the rest don't care about them, because those are material things that you can work for. Take it. Bajja bakuba, bajja batisa tukunoonya olirudda wa era gwe mumunoonya mumukwate mujje mumutwale mumunyiga amanege musaleko amatu mumukwate muliiso mukube kachokolo nemanya nti olumala omukuba bwoti oba okunkuba ne wesimula omusayo gwo gunvuddemu nodde bweru. You have not killed me. Omwoyo tebagutta, omwoyo weguli ku nsi nsigalawo. Iye nzikiriza Mukama Katonda tafa ate yali munze. Kati mukwate lumbuye, mukwate nomani, mukwate. But remember, you're torturing yourselves. Kubanga mwina obwana bwe muzadde mwayalo obwana obwo. Ebo lonjogera ku bwana obwo mpulira mwana nga obwana obwo. Chali Rwanda ngatera manchiri terera. Kagame azimbi Rwanda ajizimbi what is the dictator Kagame has built Rwanda. The dictator don't care, but ne Rwanda waliyo ba abantu je bali baramuti wachali ntalo. Uganda zaliwo mukinana zaggwa. Bino bijja kuggwa. Kakati wegenda ku social media wait a ministers member of parliament genda ku TV se munzo oliemu bulumbe is gonna to be deported back to Uganda. Rumbi is gonna be deported when? Bwe mutu mulimu kubba mu 7 sente twamukute kati tumuleta. Mulimu kubba mbakati take Gambia yagala bilioni ya dollar tujipange basi omuntu watwansiganye era take yagala sente. Kati bagenda kubba regime ya Museveni bagenda kubba sente ndi take yagala sente okuza Lumbuye. Babirawo kati. Kati bakoze da budget wantu government tugenda jibba. Kati bagamba Janet kataha bagala bilioni tukutese twawe golo dituse tukole bwe tuti. Babi. Terije bagenda kuleta Lumbuye tebakulimba. Nabageba mutire take. Tebasa kuleta Lumbuye Uganda tebakulya sente. Okujja ko mutire take. Ate take tebakyamuse kuba kyayabise da twakitegedde kyayabise. Kyayabise. Senga Lumbuye bamutute within 48 hours nga teri amanyi awo Lumbuye yabadde awedde. Senga ali Uganda. Nebino tegere bino tibisobola. So I call upon all Turkish people abali eyo bana Uganda, the foreigners in Turkey bana Uganda, nga omwana no mwala bwabagambye mugende kwembase yammwe bamujije mu dirisa oba mujije mu lujeyo yammwe. Tewali musirikale wa Uganda gwe mugenda kusanga wa era mugenda okusanga yo mugenda baraka passport bana Uganda. We are demanding tebajja banyumiza story. Tebajja kola bajja kuleta Turkish police ulize nsonga zamwe. They call upon the foreign minister watake ajaveyo migration baveyo bonna bajje ensonga bazingiremu awo mujja kufuna media attention. Lumbuye bajja mujjayo bamuteke mu custody entuufu very safe bogere omusango gwe bamuvunaana. Tusamundegede so ekyo mukimanye. Ekyo mukimanye. Temwine munonya Lumbuye walala. Museveni yalina Lumbuye embassy munyina. Oba temwine kye munonya. Bwe mutasule ku embassy wabweru. Bana mawulire kujja bakwata ku kamera nga babagobaganya. Temugenda mumala budde. Era lo yagena bagamba ambadde nkyali wano kubanze byempulya bingi sagala bibagamba byempulidde bingi okuva mu bantu abagamba no waliwo yangambye mbukakati ndi mu kuvuga motoka kati ngenda ttake
Uganda mwana anagala mweteka mu butala mwana anagala mweteka mu butala ngenza kuddamu mukubira nangamba mwana natuse da nabukinze hotel kati nabukinze hotel ndi wano ne mubuza wabukinze wandi Istanbul wano nchaga kulinda kuona lebo zake nemga mwana mpaka bifana ndabe ku Istanbul nangamba kamera yange mwana nabadde mfuluma mu motoke simu negwa wansi mu parking yawo kanjenda beja kuweza ifana nga bisatu bene kuba bulungi katulabe nemga nedda kankuteka ku video nja kulaba kutaka waweru just taina data wa video msese na data wa video nemga ate muri wifi mu hotel mbu waba bafala tabaina wifi mu hotel Chimba mwe pankira ku bantu abayina wone muloza nti bono because are you scared of me nti no manya ali bulungi bwe namu nti kamweregereke ebirego toneregera ko birego ndi bubinga gwe tegera tete bakulimba do katukamba bulire propaganda wa government ali bwati propaganda tebamukolera mu abantu abali mu foreign land. They don't care about you. Mutemanchiri ku ground mulya biwulire. Propaganda bamukolera abantu abali ku ground kubanga bu TV ba STV batukako, bu NBS bwa Lukedde, se bwani buno bubatukako. Kati baba fundinga sente juka nti manager wa Bukedde Munyarwanda, wa NBS Munyarwanda, STV Munyarwanda, and kati byabwe. So now what they do is that they publicize. They pump the air. Kati olio mwana abadageza kokola propaganda weruwera agezako kuogera information we masaka batandiko kwegwe kati bagamba kati batidde nnyo. Nawe nzo kuba okuterumbuye nga tomenda ate olugulide kupata lubadde ngo luwola mwalugulide kupata olulisituse. Gaba bugumye. Ndikira olumbuye mwakutte mukyamu tujja babeerako paka neze mbasabye ndi mwagala okuteka ekintu mugende. You have to publicize it, you have to put it in public domains. Mugende ku embassy ya Uganda ng'omwana lubabagambe mugende ku police station mukunganirewo buli wamu mugende ku headquarters za police ettake mukunganirewo mukole impact enesikiza bannamawulire okumanya why are these foreigners here. Kubanga senyeni Aljazeera bobi baagala media attack bate boogeddeko Aljazeera ja kujebuza what is going on. Holira temumanyi na katiba adekira kamba sabechi waliwo kyempuliddeko ngovudde kuono propaganda fake news nti basaba sente lawyer waliwo lawyer mutufu yegwe mpuliddeko ku vetake nga yagala $2,000 naye era mbanyonyodde mbagambye bwenti lawyer yenna nga yagala $2,000 ayina okuyimirira ne ba client be agoyinge live n'omwana waffe Pato ng'ali naye bayogere nti lawyer agenda okwandolinga case eno amaze okutegera lumbuye wali wawano era lawyer atandise omulimu gwe wuno. The lawyer is entitled to address the nation because the nation is demanding the release of their brother, a father, an activist. Tetwagala bino bya munkubo ate mujje kulumbuye tusonde sente zino twagala lawyer tayinza kubeera scared to come live. We need a lawyer to be live. Mumutuze wansi katebe mumukwate video nga yogera that guys I have identified the location of your victim or your brother. Now what we are going to do, we need to go to court, we apply for this and this. Okulaka nti bamujayo muleta wano netaga $2,000. That is it. Or you come to my office, you sign the paper. Temutugamba mbuloya atali muyembe wali atulinze ali mu bitoke ekyo kijja kulemesa lumbuye okumuzula wali. Twagala lawyer agenda okujja mutule mu meeting nga muli live. Any lawyer can go live with n'abantu abagala okununula omuntu. Ndegera
ndegere bulungi sagala lawyer wa mbigambo lawyer wuno lawyer agambye agale 13 ebyo sijja bikiriza. We need a lawyer agenda okugoyinga live mutule naye mu office ke abanyonyolo ke here's the paper, you're gonna have this, do you have his passport, do you have his ID or anything? Okay, give it to me right here. Okay, we're gonna need $2,000 and we're gonna to process this. I have to go to the court and apply for this so that it can be brought to court. I have to go say police commissioner this and that, I'm going to speak to them this and that. The tayinza kugana teri lawyer agana kamera kujako nga mubbi. Teri lawyer agana kamera kabere mu Italy, kabere mu Russia, kabere mu Japan. Teri lawyer agana kamera. Yere ne kuba koti wali waffe tubikola nga njoga ne lawyer ne mukwata video nga ayogera. So mwebereremu. Abantu bayisizza obuntu obuyita mbu bagala sente buli fake. Naye mbagambe nti waliwo there's a genuine lawyer ye gwe mpuliddeko kuva muntu oyo gwe nesiga ali kilozi ne lumbuye nga lawyer ajja kusaba $2,200 but not at this very time. $2,200 naye era naye mugambe nti lawyer akole press conference. Ne lwaki tukayana zake gyali kiwedde zake gyali zake yajjo kimaliza lawyer mukwase zake. Lawyer mkwase zake degera so nole nsonga eyo sagala kwogera nnyo bingi kamba bule kinchiri kimu nti information jemba wadde wana empereddwa era tugitwale nga nkulu abantu abali ettake community ettake mwekolemu omulimu mugende ku embassy ya Uganda. Ebisigadde media zijja basanga awo police ettake jja basanga awo buli muntu ajja basanga mugende ku embassy temumukiriza kwebaka n'okufulumayo temumukiriza kufulumayo mugalo oluji ne mugwana nabagambe mujjeeko wano musooke nga wano nga temunnagenda ttake Dubai America mujje wano University of Understanding wano tubalageko enkola gye tukolamu ebintu professionally kati kulumba embassy kulumba police kulumba court tukola professionally no nkubadde nti bana Uganda tetubera banje tutukwatagana naye ffe tuba tugenza abantu 7 tukigusa ne tukimaliriza. Wano tukigusa ne kigwa. So akatengo mugenda na kanji eyo gye mugenda n'akatengo kanji mujje wano musoke mugwemu akatengo wano University of Understanding wano we sokera wano muloke mugende eyo. Mugale olugitafuluma. We are demanding Fred Lumbuye mwino creating amawulire senga bakutte mu Nigeria senga yo ttaka eri ku muliro kati senga bakutte mu Zimbabwe senga ttaka eri ku muliro senga bekalakasa senga bakutte mu South Africa senga wano kyakudde ne bana Uganda bapama kunkoma umusange ttaka nga akutte kindaza akirira mu kaveera banange enseno bana Uganda mwetereze mwetereze namwe tuterere bana Uganda bite bitulumye omutwe nenga Lumbuye mujja mufuna tujja mufuna Uganda egamba tumutwala tumujja muleta Uganda baba kuba buli mayogera bibye oba Uganda mutute ne Uganda ajja kuvayo lunaku nga Katonda yagamba tijja kutuukako tekijja kutuukako ne bana atwala Lumbuye na era kijja kugwa nenga mumanye nti Lumbuye bwe kyabadde ayogera kibadde kituufu. Chekera watukira kwata omuntu buli kyaga kibadde kiki kituufu. Kale Zimbabwe muve genda ku live bungi je mugende eyo ate buunaze ate katwaka kogera ko namwe mujje mumala budde ekinchi gwere ttake mu Uganda awulye Lumbuye ali bweru. That is it. Lumbuye yetaka sene $2 weziri we shall collect money, we shall give the money aveyo checho
naye ne bana Uganda mutandika okumakinga security agencies za Museveni mumanyi basula ettakaawo kubere ngoli Dubai oba oli mu America musoke mu manyi obusajja obwo nti busula wanti wano nayo mukimanye muyino kimanye maka them you must know them nti kano katutambulirako mukamanye mujja kulaba nga kadduka mu kitundu musoke mbumanye mubere bapangulu kufunga ffe musoke mbamanye nti oyo asula wano ate mumanye emirimu gyadiringamu nga tali mu kujja government adiringamu ki afera abantu akola bwati agira bwati mumumakinge mumumanye kati mumuteke kuninga mwino kubamanya ne muli awo muzunga buzunzi tomanyani go tudde naye mwino bamanya changunyo bamanya you can identify them in South Africa we have them on our hands we have names ne bakazi babwe tubamanyi ne emirimu gye bakola tugimanyi we know them ne bantu balungi bavuga motoka zaabwe benywira mwenge gwabwe bazunga byabwe tebalina buzibu era abaleso obuzibu tumukubira mu bbalo mu tumukubira mwenyini mu bbala mwe tumwasiza omuntu wenyini awo wale tro obuzibu tumukubira mu bbala chupa yo ku mutwe wenyini wane sudi kuba tali wa polisi agena kunsibanga nkwasiza omuntu tekisoboka wano mu South Africa tekiriyo tebane je bagena kunsibanga nkwasiza omuntu tekiriyo wano wano tekiriyo kale n'olwensonga mwebereremu mbagala nnyo abagenda ku Instagram bampita MC Norman Ganja, YouTube MC Norman, abagenda ku Twitter MC Norman Ganja. Mugenda ku Twitter ntaddeyo post ku Twitter jezirite mugenda genda mu tweeting taki shemba semo president wa taki mu mukube biwandiko mukube oboda mteke mu tweeting genda osharinga sebaje kuba kuta ku tweeting tugende ku tebiri genda muteke Twitter temugitegeera muri ku Facebook mbote mwina data wa Facebook mujja mutya muli awo muntu dawo kati olwana olaba Norman webisaka kayo lyoti wenalinga olinga ali mu winter temwina style muli awo nenje jababulya paka lemuna aterera Nabaga Museveni abafuga kuba abamanyi obwongo Museveni atumanyi obwongo nono walala gwe tulimuona mumanyi nti abamanyi babala bamwe nabagaba bali kuwalala maziwalala babawalala babimanyi funa ba Norman 10 funa balumbuye 10 funa bani 10 funtekao tubere bisatu olabe kulema agenda kufa nabagamba nti lero nze nkaaba amaziga gampitamu lwa mama nenawo jakka bencha wagira NRM tujakera nga balanga nti wafirirwa jajjawo taatawo mamawo kojja mutabaniwo mwalawo ojafirwa amaziga gakulukuta ne gamala ne gakala nayo sabanga nnyo mukama ne gasooke uwo ne gadoka gajje wange kwabe gasooke wange no seka lwe gajje uwo ate kibera kibi kati wezo boli mwe nyale mwe mama yafa kati waga munange agange kata nsogenda nga gakala gawona gagenda gakala na yero gana yike uwo ojaga ulira fenali ekubo ge mazima n'obulamu era ennyumba yafe yoruberera kala awo nkumyewo omutwe ne bwe ntema kati mwina cha mumanyi walwa agala okutesa kandeta batesa agala okukamba wo mukisamba waddeyo batano bokka sindika request batano kamba wewe mukisamba tubogereko batano ande big up on yourself bonna bantu kyakabi ebyange biwedde Teddy byebyo Faluku kafero amajango yo Faluku kafero wanjita Faluku Andrew semba chabiga Faluku kafero
Bandito omulala Faruku olemedde omulala Faruku oluddewo. Oba dose kankulete na Senda Solomon. Faruku. Bobby yebase. Bobby Wine yebase. Alisawa ni chips abadali ya chips. Ma chips zo zile otulo. Afine otulo. Solomon Masolo. Solomon, where are you? Solomon. Hello. Solomon. Hello. Mm-hmm. Yes, Norman.